Muli mutya abali ku channel ya Fate wa LN 256 mugende masino jegatako chigenda kuba kirungi nnyo onako lwalero njagale tunolire ebyo ebisinga okubuza abakyala obwagazi atengenda kuwa ngenda kuba nkubulira ne kuddagala osobola okukozesa okubeera ng'okomyawo obwagazi bwo ngenda kuba kubulira kuddagala osobola okukozesa obwagazi bubeerenga bukomawo bulungi nnyo kusookera ddala ebibaleetera okubula obwagazi kisookera ddala okubeera ng'omwami takuwa budde ng'omwami bwe mba mutanisa emikolo egy'ekikulu nga muli mbuliri ng'omwami takunoonya bulungi nga takuwa budde kijja kuba kyangu omukyalo okubeera ng'obula obwagazi bulungi nnyo jjukira buliwo obula obwagazi n'amazzi gaba gajja kubula kati n'olwekyo kikulu nnyo omwami akuwa obudde nga muli mu nsonga ezo ez'ekikulu ekirala omuntu yenna ng'obadde olina ebirowoozo bingi nabyo bitera okubuza omuntu obwagazi kakati eddagala ly'osobola okubeera ng'okozesaako ekisookera ddala osobola okufuna zibayita enkomamawanga n'obeera ng'olya ku nkomamawanga zijja kuyamba okubeera ng'okomyawo obwagazi mubiri gwo ofuna kibala kyennyini obusigo bw'enkomamawanga obwo bwe bubeerako kajuisi k'olina okunuunako ojja kuba ofuna ennyongezeza omukwano bulungi nnyo mubiri gwo ekintu ekirala n'ekitafeeri noonya ekitafeeri ekibala kibayita ekitafeeri nakyo kijja kuyamba beera ng'okiryako oba kikube mu juisi obeere ng'onywa ku juisi oyo gw'omukyala ogenda kubeera ng'obwagazi bukomawo bulungi nnyo n'ekirala lino ddyo lyakutawaaza lyakunaba wansi mu bukyala gw'omukyala gw'omwana omuwala lino liwulirize bulungi funa katunkuma omuteeke mu kantu bulungi nnyo ofune ne ke bayita akeeyeeyo akeeyeeyako akatono akabeera mu luggya ke bayita akakumirizi k'oba ofuna funa akeeyeeyako katera kumera mabbali w'oluggya beera ng'okayengera wamu n'obutulo obwo bwe bayita katunkuma biyengere wamu bulungi nnyo omala obiyenga kusaba obeere ng'obisengejja beera ng'obitawaaza olunaku osobola okutawaaza emirundi ebiri ku makya n'ekawungeezi nga mugenda kwegatta n'omwami wo kigenda kuyamba okubeera ng'ofuna obwagazi bulungi nnyo beera ng'otawaaza eddagala eryo katunkuma wamu n'akeeyeeyo biyengere wamu bulungi nnyo bisengejje oluvannyuma obeere ng'obitawaaza ogenda kutereera n'ekirala ky'olina okutunuulira nnyo omwami wo yafuba okulaba ng'akuwa obudde akulaga ebyo ebigenda okukuleetera okubeera ng'ofuna obwagazi mu nsonga eyo ey'ekikulu bwe kityo bwe kiri ojja kuba otereera bulungi nnyo ojja kunyumirwa omwami by'abagenda okukola ate naye abeere ng'afuna essanyu bwe kityo bwe kiri njagadde mbawe ku ddagala eryo mwabali ku channel yaffe eno eyitibwa LN 256 emugene maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.